salina sifu mwebale kubanga mugobera mwasuze mutya muli mutya uje bale koje mudusa kengalo pasa Bugingo vudo bubine Nabirah Nagayi erona atuse ne kusa eri mulangiro bwa malaya pasta Bugingo ngayalangira Nabirah Nagayi okubera obwa okubera malaya eranga agamba nti ono yagana n'okubanga tempozi amukwana era yagana okubanga kugamba abera mu relationship na ye pasta Bugingo bwatyo nga wagamba Nabirah Nagayi sempala manyo mukyalo nabadde MP oba Kampala omukyala oba umene MP Kampala eranga yavuganyiza ne kubwa mayor obo wa road mayor bwa Kampala ku kadi ya National Unity Platform ne bwa tchasode kubanga ita muri yasi kwa goya bameze cha bugazi kakati omchale no mayulunje byabaddewo wakati we ne bawe sempala eranga bino byatuse ne mukoti ko sate mpozi ne mu bantu abenjawulo ko sane mawuliro kuso kutwalize wamu era bino nga byabanjudde oba byabanise n'obuzina bwawe bonna Yuki ya Nabirah Nagayi yono, chitebeleza mo kubanga mbu, aina affairs, oba love affairs, oba nti agalana ne professor Baria Muleba. Kakati mumbele eno, waluwo amawulire, agala ganti bano bali bakwasaganye, oba bali bekobanye, okutwala n'okweza ennyumba oba amaka ga Sempala. Era bwatyo agenda maso n'okubanga n'okutuusa ku lwaliro akyagalwaniro gazza mikono gye. Kakati ensonga zino zatuuka wala era wano Bugingo yasinzidde n'agamba nti omukyalo ono gwe mulaba oyo Nabirah Nagayi Sempala yavaayo nga tusowaganye ne mukyala wange Teddy Bugingo n'ayogera ebigambo bingi nnyo era n'atuuka okubanga ate mpozi ensonga zange akunganya omugugu gw'empapula n'ebiwandiiko ebingi ennyo mbwabitwala mu Parliament batese umusonga zange ne mchala wange Teddy Bugingo. Kakati mumbele yonagama nti yenga wele agalo kwandika obuzina wange no kupiteka ku floor ya Parliament nsiyo na etegere. Nagamba nti kakati ndozalaba embera jemutu siza na ye. Edono yade mukau nyu elio mchale yono Nabirah Nagayi na muandira omuliro. Na mwagele bigambo bingi nyonyonyonyo nga wizo kubango vilo uzako. Era nagamba nti kakati uyo gwe mulaba oyo n'ekigambo ekyakozesezza nti mukyala alinga yeetunda ba malaya mu mbeera eyo ebigambo ebimulaba kwepasa byakozesa bikaawo ebigambo si byankuyisa mu kamwa ebimu naddala omuntu ng'omusumba waliwo ebigambo byogamba tuwaayi kino byali kyerekereza naye bwatyo yeetatera kulumbamu nga bwakyogedde bwabakyogedde kakati Bugingo agamba nti omukyala oyo ndowooza kati mulikiraba ekituufu ekiriwo speaker ya mugobye byange namugamba tota wana kuleta nsonga za Bugingo wano kakati agambye kati ndoza mulaba ye ensonga zezigenzi maso n'okubanga zikola ki zituuka kakati Nabirah Nagayi ensonga zimpanvu nga bwenza okubanga olowooza mpanvu nnyo nyini ddala jezava yonna n'okutuusa onaku olwewe ziri musajja natuuka n'okutwaliwe mu ddwaliro olw'okubanga ate mpozi ayagala okubanga anunula ebibye Nabirah Nagayi ono gwe mulaba ono gwe maze ebbanga n'omwami we bakoze ebintu ebingi akigambibwa nti yatuuka n'okubanga ate mpozi zitayagala kubanga dda eri omwami we tayagala kubeera na mwami we era nga kigambibwa nti ensonga zino zonna byalimu okubanga ate mpozi mulimu obwenzi mulimu obukumpanya n'obulyake n'obulabbayi byonna nga byetobese mu kintu kimu era Sempala ye okusinza ku ebigere maaso agamba nti yakimanya n'agamba nedda n'okubadde ebintu ebyange biri eri ebisinga naye ati naono nyina w'ebyange kansoke nwanire ebiri wano era kwe kubala wakaseera n'okutuuka bino bino okubanga bimanyika akati mu mbeera eyo the fact that inti Nabirah bamusonga mu nti ayinza okuba na afeya ne professor omu yali makerere eyo kakigambibwa nti kiyinza okubanga waliwo ekitali kituufu ekyali kikolebwa Nabirah nga Sempala tamanyi obanga waliwo olukujjukujju olisaliwa nga Nabirah agala kwezza bintu bya Sempala kakati mu mbeera eyo newakubadde ebintu bino bikyali mu kkooti n'ebirala tetujja kubanga tubigenda mu nnyo tujja kulinda kkooti esobole okubanga ate mpozi esalawo ku nsonga ezo naye ng'ekikulu ekiriwo pasita Bugingo ye bwati wasobodde okubanga avaayo n'eddoboozi ekambwe ekangufu ng'ate mpozi ayogerera omukyalo ono Nabirah Nagayi naye nga bulijjo nze mbagamba nti abantu abali obyemyoyo tulina okuba abeegendereze n'ebigambo byetufulumya
tetulina kubanga atolusi tukakanya kubanga tuli bwe kyakulabirako ate bantu bangi batugoberera. So wakati ekiri wakati wa Pastor Bugingo ne Nabirah ndoza nti baba ina kisotinga nga bo ndani ate okukiteeka mu public ate buli omwasi olw'okubanga yeerolera n'okubanga atandika okwogera kino na kiri. So ze nsonga ezo zenyagadde okubanga ate mbatuusaako naye nga Pastor Bugingo we bwatyo byavuddeyo na bigambo byadde biyitirivu nnyo byadde bikaawo era omukyalo ono Nabirah Nagayi Sempala.